babadde kuyisa bivvulu mu kibuga oba munisipaali y'e Mityana ng'ebisigalira by'abajulizi bituusibwa mu kitundu ekyo. Namungi w'omuntu okuva mu bitundu ebyesudde Mityana yabemberedde enguudo ng'abaaniriza ebisigalira bino. Ekiwejjowejjo yabadde lutikko y'essaza ly'e Kiyinda-Mityana ng'eno abakkiriza baasimba ennyiriri okwaniriza ebisigalira bino. Father Francis Zaviya Ssenyonjo eyabadde asitudde ebisigalira bino baamukoledde olukomera lw'emikono ng'atuusa ebisigalira bino ku lutikko eno. Ng'ebisigalira bituusiddwa ku wooltaali munda mu ekereziya kwabadde kuyimba na kutendereza Mutonzi. Eri abakristu bangi gwabadde mukisa nantalabikalabika okubaawo ng'abajulizi ng'ebisigalira bino bireetebwa mu ssaza lyabwe. Ennyo nange nzaani alaba ku bisigalira by'abajulizi baganda bange baganda bannange bentegeera obulungi omukama oli mulungi ekiseera kyonna. Essanyu lingi nnyo okulaba nga ebisigalira by'abajulizi tubirabyeko bize bulijjo myaka mingi nnyo abajulizi twogerako boogere naye olwaleero ebisigalira byabwe tubifunye. Essanyu lye mpulira kweggamba omuganda ayinza kuligeraageranya na kulya muki wa gonja nti abatannaba nakugiisa bakira waakubako waakolaki okulaba ng'olunaku lulonze nange ezaveriyo waabwe ezenkulembeddemu ttiimu evudde wano n'egenda erubage wa Ssaabasumba okunona ebisigalira by'abajulizi baffe ba Uganda okuva lwe byakomezebwawo okuva e Roma. Olwaleero wabaddewo misa ekulembeddwamu omusumba w'essaza lino Anthony Zziwa okubadde n'okujaguza emyaka 6 bukya abajulizi bano balangirirwa mu lubu lwabatuukirivu. Tunyweza okukkiriza ate omukama tumukoole nga bulijjo mulamu waffe. Tulabire ku bajulizi ba Uganda naffe tunyiikire okutuuka ku Yesu. Tubakubirize ebyo byonna nga weebiri temuterebuka mwongere kulima mwani. Bwe obwaka bakatugamba mulime mwani musirike ekiyita waggulu otega wansi. Eyo nga tuvuddeyo wano ensangi ku ssomero lya Laurentia Junior Academy kubadde kufalaasira abayizi ba P7 abalindidde okutuula ebigezo byabwe ebyakamalirizo okwewala okwenyigira mu kubba ebigezo. Ebintu by'okukoppa si birungi okugamba nti tukoppera abaana ebigezo ate nabo baba balaba nga mukola kye kimu kitegeeza oteeseteese omubbi mu biseera ebijja mu maaso naye wanaafuuka yetica headmaster tica abaana ajja kuba abakoppera ate oba omusizeemu ensigo embi ddala etagenda kumuvaamu ajja olowooza nti kyekiki kyekituufu. Mu misa ey'enjawulo ekulembeddwamu bwana mukulu w'ekigo kya Mmengo Kisenyi Father Cosmas Segawa wabaddewo n'okuwonga abayizi eri omutonzi ababeere nga bakola ebigezo byabwe bino. Ebigezo by'ekyomusanvu byakukolwanga 6 ne 7 omwezi ogujja.